Kayongo. Eh? Oh, naye kwebali oba bavuddeko ah, kwebali eh. njogere jama akati eh, ensonga ya Bugingo ne Kenzo ah. nazikwasiza nazikwasiza yekolera yekolera yaje zikolako yekolera ezo ensonga azisobola bulungi nnyo. Njagadde ogamba kuba ka message kazze eh. Njagala bannayuganda mbagamba era muganda wange yekolera nuwamutwe mwena mbatumiddeko nnyo naye nga yekolera zino ensonga yali in charge ajja kuzisobola. Okay. Wetaaga magezi era tobeeranga awo ne bakugeta nti bajja kukukolera Uganda empya. Omutwe gwe guba tegusobola kukola nsi yo, tewali agenda gikukolera, bakola zaabwe. Kiŋambira abantu basatu abakuliraanye, tobeeranga awo ne bakufera nti bagenda kukukolera Uganda empya. Omutwe gwo bwe guba tegusobola kukweyimirira ng'amagezi tegakumala, bagenda kukukozesa beekolera Uganda eyaabwe. Era kasookere batandika okubyogera, mwe bwe babuzaabuza mutambulira mu bwavu. Aba ababuzaabuza beewaana n'okwewaana nti tebayingirangako byabufuzi nga baavu, baali bagagga, baali bagagga mu gavumenti gye baagala eveeko. Tubawulira tebakwatibwa nsonyi, bibatolokako. Nze nagenda okuyingira ebyobufuzi saali yala, saali mwavu, nalinawo. Walinawo ng'osuubula ki? Ng'oli muyimbi. Kakati wasobola otya okuba ng'olinawo ofunawo n'olyoka oyingirira ate ebyobufuzi? Oleeta Uganda empya nga n'enkadde ffe tulina kye tugifunyeemu. Wafuna otya mwene enkadde evaawo? Bw'otoba na magezi omutwe gwo baguteeka wansi w'emitwe emirala. Ojja kubitegeera mpola mpola. Nze nakkiriza abantu banvume naye mbabuulira ekituufu. Bw'otaba na magezi obeera saddaaka y'abagezi. Singa Mukama Katonda akukyalirako olwaleero n'akubuuza nti muddu wange ki kye waalyagadde nkuwonye, mugambe ayi Mukama Katonda nkusaba omponye endwadde y'obusiru. Temulaba nti siriimu aluma? Temulaba nti sukaali aluma? Temulaba nti kansa aluma? Temulaba nti lukonvuba luluma? Naye baganda bange ne bannyinaze, endwadde y'obusiru eruma. Era bw'ofukamiranga okusaba ng'Omukama Katonda nga tonnamusaba kukuwonya ndwadde ya bwavu, sooka omusabe akuwonya endwadde y'obusiru. Kubanga bw'anaakuwonya endwadde y'obwavu nga takuwonyezza ndwadde ya busiru, endwadde y'obusiru egenda kukuvuga ekuzzeeyo mu ndwadde y'obwavu. Kakati ekibonyabonya oyo gw'olaba ali mu kwasaamirira ndwadde ya busiru. Bwe yali asaba Omukama Katonda, yamusaba amuwe amaanyi, ettutumu, obuganzi, amuwonye n'obwavu, ne yeerabira okumusaba okumuwonya obusiru. Kakati essaawa eno endwadde y'obusiru eri mu kusuula ttutumu lye, eri mu kusuula buganzi bwe. Ate ebyo ebikuvaako ng'obadde musumba otomatikali oba ogenda kwavuwala. So nga tetunnalaluukanira bintu byonna oba byanfuna byonna, tusooke tusabe Omukama Katonda amagezi agalikuuma ebyo by'atuwadde. Kubanga bwe tuliba n'amagezi tulisobola okufuna ebugagga bwe tunoonya, naye bwe tuliba basiru ne bw'alituwa ssente obugagga obuli tulema okukuuma era tuwunzike nga tuzzeeyo mu bwavu. Kaakati ono omusajja bulijjo neererejja, bulijjo mpuggana engeri gye yayambala eddiba nti muweereza wa Mukama, nga nze mukuba kudda mu layini aweereze Mukama. Naye kyannaku nnyo, bulijjo simanyi nti ndi mu kuyombagana na musiru awedde emirimu, bulijjo simanyi nti ndi mu kuyombagana na kajabangu. Obwongo bwa Bugingo bweba nti yakamiza tekyakamwa, obwongo bwa Bugingo bweba mbuzi yasaatawala tekyawaka. Kubanga kyannaku nnyo nti omusumba omulamba bulijjo adifendinga gavumenti tamanyi ate mugaso gwa gavumenti, tamanyi na gavumenti byerina kukola. Bulijjo adifendinga ekintu kyatamanyi bwe kirina kuopaleetinga. Kyannaku nnyo nti buli munnayuganda lwalaga okwemulugunya kwe ku bufuzi oba obukulembeze bwa Uganda, omujega ajja amujjukiza tewali gavumenti eri kuteera ssente mu nsawo n'ebirala n'ebirala. Tewali gavumenti eteeka ssente mu nsawo. Kazibe eza Amerika ze tuwaana, tewaliwo olunaku lwekuba kadoba lweyisa kirango nega nti mujje ku State Square y'omu Amerika musimbe layini, gavana agenda kugaba ssente. Tewaliyo gavumenti eteeka ssente mu nsawo. Kye tulina okusooka okumanya omugaso gwa gavumenti n'obuvunaanyizibwa bwa gavumenti kye ki. Kyannaku nnyo nti ebigambo ebyo byogeddwa omusajja eyeerimbise mu buweereza bwa Mukama. N'atamanya nti gavumenti omugaso gwayo ogusooka eringa ng'omuyima wa Mukama oba omusigire wa Mukama eri abantu. Katugambe eno Uganda maka, Mukama Katonda ye taata, Museveni abeera house girl. Omugaso gwa house girl kukuumirako bazadde baana baabwe bo we batali. Mukama Katonda bwe yali atonda ensi eno yateekamu ebimuyambako okugikuuma n'okukuuma abantu baayo. Tolowooza nti Mukama Katonda okutonda ebibira yali talina maanyi gatonnyesa nkuba mulundi gumu, naye yateekawo ebibira bimuyambeko okusika enkuba abantu be balime oba bafune ku bunnyogovu. Kakati gwe mugaso gw'omukulembeze. Mukama Katonda bwe yali atutonda yatuteerako abayima, naye abayima bakoze bulungi omulimu gwabwe. Njagala ofunemu okubemu akafaananyi ggwe Bugingo omufere, olina abaana bo ye bano be wasuulawo, naye kangeze bugeza olina abaana bo naye nga ggwe okeera mu mirimu gya kkanisa oba okeera kuzunga mu kibuga ne mukyalawo, ne musalawo ne mufunayo ka house girl akalina okukuuma abaana bammwe, naye nga lwe mudda eka osanga omwana aliko omusaayi, osanga omwana afunye enkufu akammonde, osanga abaana bakulipootingira tetwalidde emmere yonna munnange gye waguze, house girl yagirya. Osigala oli contented n'obuweereza bwa house girl oyo. Kati njagala okukutegeezaako nti Yoweri Kaguta Museveni alinga nga house girl waffe, naye takoze bulimu mulungi Omukama Katonda gwe yamutuma okukolera abantu be. Ekigambo gavumenti kitegeeza kuteera bantu ssente mu nsawo, naye gwe sooka weebuuze, emulaga eriyo eddagala? Obwo bwe buyima. Era kikitegeeza gavumenti. Enguudo kwe tutambulira nnungi, ebyenjigiriza birungi, security wise kiri kitya? Kubanga Yoweri Kaguta Museveni nkugambye muyima w'Omukama Katonda, oba muyite house girl. Omuyima w'Omukama Katonda okakasa bulungi yakuumye bulungi abantu b'e Kasese, abaana b'e Kasese abattiddwa. Omuyima w'Omukama Katonda akuumye bulungi abasiraamu ababadde battibwa, abantu abafiira emulago ng'emisolo agisolooza omukulu egirina okugula eddala naye ne litagendayo. Abantu abo Museveni abakuumye bulungi. Kakati bw'oba tomanyi kigambo gavumenti kitegeeza ki, munnange, buli lwa Sande nze mbaawo wano, jjanga n'osoma, kubanga ekituufu kiri nti olackinga okumanya. Mu bigambo byaffe oba muffe ffenna abakolokota gavumenti temuliimu ayogera ku kya gavumenti tuteera ssente mu nsawo, naye ekisooka kutuwa bukuumi nga si yeetwettira na kututeerawo mbeera eteeka ssente mu nsawo, naye ne ssente zetatuteeredde mu nsawo efuba ezitutwaleko. Bweba Museveni oba gavumenti ya Museveni si erina otuteera ssente mu nsawo, mbuulira gye emisolo etusolooza gyaki? Yo nsiru yawo okubanja gyetaawola. Bw'oba tolina kunteera ssente mu nsawo, kitegeeza era tolina kuba na moral authority enzija ssente mu nsawo. Gwe omuntu waawa agenda n'akonkona abanje gy'atawula. Kati kitegeeza gavumenti yo gy'oli mu kutembeeta eri mu kubanja gyetawola, terina tuteera mu ssente mu nsawo, naye ate yekkirizibwa otujja ssente mu nsawo. Ffe tetwagala tuteera ssente mu nsawo, twagala tukuumira ezo ze tuba tutadde mu nsawo ng'eyita mu kuteeka eddagala mu ddwaliro, kubanga amalwaliro ga gavumenti gempeera omusolo omungi okusangayo eddagala, eddagala teririiyo. Era bwe nnaagendayo okulifuna gye naweera obulungi omusolo, omusawo agenda kumpandiikira akapapula nti genda ewandegeya wali mulundi ogule eddagala. Kitegeeza gavumenti eri mu kunzija ssente mu nsawo, gavumenti eri mu kunjavuwaza. Mu bwe twogera nti gavumenti eyavuwazza Bannayuganda, temusobola kukitegeera kubanga entegeera yammwe entono n'ekigambo gavumenti temukitegeera. Naye bwe kiba bwe kityo nga gavumenti si yeetuvunaanyizibwako ku byobulamu byaffe, ku byenkulaakulana byaffe ne safety yaffe, kitegeeza tusobola okufuuka bakyetwala. Gwe wennyini olinga ng'alaga ensi nti omugaso gwa gavumenti mu Uganda poteya. Bwe mba sirina kudependingako ku bugagga bwange, ku by'obujjanjabi bwange, ku by'okwerinda byange, then mbuulira omugaso gwo guli ki? Era gwe Bugingo, ebyo oba obikkiriza nti gavumenti erina kugaggawaza bantu, kakati mbuuza omugaso gwayo ki? Gavumenti esobola okugaggawaza abantu si lwakuba ebateeredde ssente mu nsawo. Bateereyo ebyobujjanjabi obulungi, bagenda gaggawala. Kola enguudo tufunireko bizinensi, tugenda gaggawala. Tuteerewo obukuumi nga si ggwe atutta, bwe tunaaba balamu tugenda gaggawala. Naye ye entegeera ya Bugingo alowooza nti omuntu akugaggawaza y'oyo akuteeredde ssente mu nsawo. Munnange, ekigambo gavumenti kirabika kiri beyond your understanding. Bugingo, nkiddamu, ekigambo gavumenti kisukka entegeerayo. Ekigambo gavumenti kisukka okujja okubolooga. Teri gavumenti eri kugaggawaza, teri gavumenti eri kuteera ssente mu nsawo n'ebirala n'ebirala. Kati ebyobufuzi biveewo, twetwale ffekka na ffekka, kubanga taata ng'okeera ku makya n'ogenda n'okola, abaana ne basiiba enjala ne bakugaa, "Taata, enjala etuluma," n'obagamba, "Nze siriiwo kubaliisa." Olwo obeera taata? Eno gavumenti yalibadde taata eriffe nga ffe baana, ne tukkirize nti taata alemereddwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe. Naye kyannaku, bulijjo mugiwaana nti ekoze. Kakati awo tubuuza, bulijjo mugiwaanako ki? Mwafuna bipimo ki ebipima gavumenti ekoze n'etakoze, nga temumanyi olwedde buvunaanyizibwa bwa gavumenti ku kyerina kukolera batuuze nakyetalina bakolera? Era bw'oliba omusiru n'erijja erikusanga oli mwavu, n'erijja erikusanga oli mwavu. Mukwano, mbadde naye mu bufumbo emyaka n'emyaka, tozaala, ate oli mu kukolima nti era ne bw'olireeta omukazi omulala tajja kukuzaalya. Ndekangezeeko, sivuddeeyo ba gavumenti erijja naye erinkuba obwavu, naye nga ngezezzaako. Singa omubbi akuyingirira olwaleero mu maka go n'akuteerawo ekiso n'ennyondo n'akubuuza nti, "Ku byonna nkuttisa eki?" Byonna kubeera kufa. Singa ofa nga teweerwanyeko, Mukama Katonda agenda kukubala ng'eyeetuze. Fa ng'olwanyeeko, waakiri olemererwe. Lwanako waakiri olemererwe. Mukama Katonda ajja kukiraba nti mu butuufu yeerwanyeeko, kubanga option ebadde esigaddewo yakwerwanako, kubanga bamuteereddewo engeri bbiri naye nga zonna zitta, naye ng'esigaddewo yakwerwanako awone obattibwe. Ye Uganda mwe tuli olwaleero. Situvuddeeyo oba tugenda mu gavumenti endala ne tubonaabonayo, naye nga twagezaako okwejjako eno. Tetwali baddofe, tetwali bassekibotte nti twevaako efuga eppaka weerikola ki, weerikwoyera. Ye ekirala, lwaki toŋŋanya kulingizaako mwejja? Lwaki buli lwengezaako okulingiza mwejja oŋŋamba naye egenda kubeera nga nze, ate nga ggwe nkyojja kujja ogambe oli mulungi? Bw'oba okakasa ejja ejja kubeera nga ggwe, kitegeeza ejja kubeera nayo nnungi, kubanga ggwe ondaze nti oli mulungi. Bugingo, buli wootembeta gavumenti ya Museveni ondaga nnungi, ate ondaga n'erijja ejja kubeera nga yo. Kakati kitegeeza naye ejja kubeera nnungi. Ndeka ŋŋende ku nnungi esingako. Musibidde Bannayuganda mu busibe bwe mubagamba nti aa, n'alijja ajja kubeera. Nedda mukwano, si bw'onaabeera omukazi ow'omumwa, omukazi omuyombi buli budde, naye ng'onkakasa nti ne gw'olifuna ajja kuba wa mumwa. Yes, kaŋŋende mmugezeeko, kaŋŋende mmugezeeko. Mulekeraawo okutiisatiisa abantu. Aliba omwavu ne mwerijja oliba mwavu. Omuntu okeera wamma ku makya n'ogenda n'okola, naye nga tomanyi oba onoofuna. Nodda eka nga tofunye, n'enkya n'oddamu n'okeera, ate ne weesanga kiramye. Kaakati okukyusa gavumenti kulinga kuzukka kuva kugenda mu buliri. Weewaawo kyayinza obutafuna, naye gwe eimuyo oba ogenze yakufuna, eyo Mukama gyakuyambira n'ofuna. Kaakati ne gavumenti oba erijja eriba nnungi oba eriba mbi, ffe tubagamba tukooye, twagala kulaba ku gavumenti mpya. Omujega buli lwakwata akazindaalo n'atandika bo bagaggawadde, bagaggawalidde mu mulembe gwa Museveni. Omusiru omuwumbatuutu atalinamu yadde ettondo ly'amagezi, nga mmwe success ya gavumenti yammwe today, achievement yammwe, achievement ya gavumenti ya Museveni kugaggawaza Bobi Wine mu Bannayuganda obukadde 45. Achievement kyekulaga yakugaggawaza Bobi Wine. Kwegamba Bobi Wine yakiikiridde ffe bonna Bannayuganda abanyigirizibwa. Buli wobuuza Museveni achievement ye, akulaga omuntu omu, Bobi Wine. Bwe kiba nga gavumenti ya Museveni yegaggawaza Bobi Wine, lwaki si yeyavuwazza abangi abaavuwadde? Era nno statement nagikola na ku Majambere, naye kyannaku ti ate Majambere asinga ono tutegeera, kuba Majambere nagimunnyonnyola lumu ye n'ategeera. Twali ku live ne Rich, naye ate ono tasobola gitegeera. Bobi Wine bw'aba mugagga nga gaggawalidde mu mulembe gwa Museveni, lwaki gwe tutunuulira yekka? Lwaki tetunuulira n'abaavuwalidde mu mulembe gwa Museveni? Nabagamba mu Busiraamu tugamba nti inna lillahi wa inna lillahi rajiuna, Mukama Katonda yawa era yajjawo. Bw'aba Museveni ye yawa Bobi Wine, kitegeeza ye yajjako abammibwa, abaavu bonna ye bavunaanyizibwako. Imagine mu myaka 37 ng'achievement yammwe yokka yakugaggawaza Bobi Wine, omuntu omutukkiriza mwamugaggawaza, mwebale nnyo, naye yasaanidde okuba omugagga mu Bannayuganda enkomoleeto mu bantu 45,000. Mulaba ng'omuntu omu yasaanidde okuba omugagga. Bwe tukwata obugagga bwa Bobi Wine ne tubumenyeramu buli Munnayuganda, kubanga ye Museveni akulaze nti bwe bugagga bwaleese mu Uganda, obugagga bwa Bobi Wine tubugabizeemu abantu 45,000, buli omwana asobola okufunako yadde eggi, buli omu asobola okufunako yadde egi emu ery'empogola meketeko. So next time bwe muba mwewunza, mukimanye nti mwewunzisa mu bantu abayivu, mukimanye nti mwewunzisa mu bantu abategeera, era muddeemu ku magezi. Yensonga lwaki mudeworminga embuto ne mwerabira okudeworminga obwongo. Yensonga lwaki mutwala emibiri mu gym ne mwerabira okutwala obwongo mu gym, nabo bukolekoleko ku gym, buddemu ku kiriisa. Bwe mubanga muli ebiriisa ebigezza emibiri n'obwongo, obwongo mubuliiseriiseeko, kubanga kyannaku nnyo ti achievement ya gavumenti okumala emyaka 37 ekulaga nti egaggawaza Bobi Wine. Bw'oba ogaggawaza Bobi Wine, kyekikulosa nti siggwa ayavuwazza abangi abaavuwadde. Olaba Bobi Wine omufudde achievement ennene nnyo mu bukulembeze bwo. Kale ye Bobi Wine gwe wagaggawaza, olaba naye akuwanda lulusu, ate olonzi gwe wayavuwaza. Bw'aba Bobi Wine gwe wagaggawaza, essaawa eno akuwanda lulusu, ate olonzi gwe wayavuwaza. Oli n'akugamba nti ayimbye n'akola ssente mu mulembe gwa nange nnyimbe, n'omulimi ayimbe, omusuubuzi ayimbe, owa booda ayimbe, ffenna tuyimbe okugaggawala. Ye bayimbi bameka? Lwaki Bobi Wine gw'otunuulidde ng'eyagaggawala? Bobi Wine nsobola okumuyita omusajja anyiga ejjinja n'aliggyamu amazzi. That's why tumugulumiza nnyo ffe. Yanyiga ejjinja n'aliggyamu amazzi. Oyo Bobi Wine gw'otenda obugagga, ate singa yali mu gavumenti y'omuntu omutegeevu, ate singa mugagga nnyo, bifeekeera biseegerwa, singa binnyo nkondo. Tolaba nti omutenda obugagga, buli omu waali walabira enjuba n'omwezi. Kati gwe ku level yolaba Bobi Wine mugagga nnyo, naye nze ng'omuntu ategeera ati n'obuzito bwa music wa Bobi Wine, singa yali mu gavumenti entegeevu, ate singa Bobi Wine mugagga nnyo. Ababuulire yewe yankola ssente yerereere, fe tuli mu Uganda e Uganda enkadde tetulina kye twagijjeemu. Ye abasuubiza Uganda mpya. Uganda enkadde kyeki era Uganda empya kyeki? Kyolina okusooka okunoonyereza. Va mu kuwantaala, sooka onoonyereze Uganda empya kitegeeza ki ne Uganda enkadde kitegeeza ki, then ojja kujja nkunyumize oba nnyongere okukusomesa. Nkugambye buli lwa Sundays wano mbaawo, nsobola okukusomesa. Nekyabuswavu nnyo n'omugaso gwa gavumenti gy'odefendinga bulijjo togumanyi, nye naawe oyagala tukuyite musumba era omuntu omutegeevu. Naye kinyumiramu kiri kimu, otandise ozannya defensive, otandise okulaga nti oli musunguwavu nnyo. Awo wenkwagala.